Ku nkomerero ya sizoni ewedde omwaka guno muwuttanyi Tonny Mawejje yalangirira nga bw'awummudde omupiira. Ono yasembyayo omupiira ttiimu ye eya poliisi gwe yasemba okusamba mu liigi y'eggwanga nga tennasalwako kudda mu kibinja ekyokubiri. Olw'okuba nti yannyuka omupiira ate nga ttiimu gye yali aduumira obawulyawo n'okutendeka yali esaliddwako, tekyasangulawo birungi Mawejje by'atuuseeko mu muzannyo gw'omupiira gw'asambye okumala emyaka egisukka mu 20. Ono agamba nti yafuna akaseera akazibu okusalawo okuwummula omupiira. Mawejje ono yasambira omupiira mu mawanga agawerako, agamba nti yejjusa kufuuka musambi wa mupiira. Ebiruubirwa byange mbituuseeko era nebaza omupiira kye gunfudde naki kye nfudde. Ndi musanyufu nnyo olwa byonna byonna bye nsobodde okuwangula ne bye ntuuseeko mu nsi eno y'omupiira. Ono kati ategese okusamba emipiira ebiri wano e Kampala ne Masaka gy'asibuka kwanasibulira abawagizi be mu butongole. Ekisookera ddala nateekawo zino gundi bbiri nga basically zaakusiibula abawagizi bange bonna bandabeko omulundi okusembayo mu ngeri entuufu omusambi w'omupiira gy'alina okumalirizaamu. Ate n'ekirala nti ntaddewo okukolekitingirawo sente ezigenda okunyamba okutandika Academy International egenda okuyamba abaana abato bannayuganda nabo okutuuka ku biruubirirwa byabwe, ebiruubirirwa byabwe eby'okusamba national team oba ebyokugenda ku professional.